Erinnya Mukisa Proscovia abasinga mu mayinga Nabbosa abaali batidde bambi nga bagamba Nabbosa kaavuddewo tugenda kukola tutya. Bamaama bataata baganda bange ndi wano okubategeeza nti ndi mulamu era mwebale Saala. Abantu basinga bakutegeera nnyo muzannyo gwe twatuuma ffe Nabbosa oba gwe baali bayita Nabbosa. Abamu ne batandika okwebuuza lwaki bino ebiri mu kutawanya politics tobivaamu n'osigala eri gy'otaakubwanga miggo. Kaakati buli muntu yenna ng'akula abaako ebirooto. Ekirooto eky'okuzannya firimu kirala n'ekyokuweereza abantu mu nsiike ya politics nakyo kirala. Ng'okiggyeko nze ng'omuntu we nali nkula nali nfa nnyo era nga nnumirirwa nnyo ku muntu atulugunya munne. Bwentyo bwe nakula era nzijukira olunaku olumu waliwo omusajja eyo ku kyalo kyaffe yakuba mukazi we emiggo. Yakuba omukyala emiggo, omukyala yali ayagala kunoba bambi ave maka. Nenjogerako naye n'omusajja nenjogerako naye nentereza bambi amaka gaabwe. Era ekintu ekyo elementi embadde ngamu saakagifuna kati. Muwandiisi tusubireyo firimu yonna egenda okuzannyibwa oba gy'ogenda oteekateeka ng'eyita mu mbeera gye muyiseemu n'ekkomera engeri gye mwaliiseemu. Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu atukuutira buli omu okukozesa eddoboozi lye waasobodde okuyita okulaba ng'atambuza enjiri ya struggle. Omuyimbi okuyita mu ddoboozi lyo okutambuza enjiri ya struggle. Alina omudaala abakasitoma bwe bajja n'obasuulayo ekigambo kimu bibiri. Nange nga omuzannyi wa firimu era omuwandiisi wensobola okuyita wokka okulabisa dictator Museveni ebikolobero by'azze akola, oba oliawo abasinga abantu baffe ab'omu kyalo bye batannalaba, kwe kuvaayo ne mbiyisa nange wemmanyi wensobola okubiyisiza awalungi awatuufu era wemmanyi wennina obumanyirivu nti bijja kutuuka ne ku muntu waffe owa wansi. Abayimbi abali mu struggle kuli King Saha n'abalala bakola Saha akola 100 songs of revolution, naawe n'otuwaayo skits eziwerako ddala eza revolution. Nja kuba nga nzireeta era wano nga bwe nateredde ndooza kye kigenda okuddako kubanga bwe nkugambye emabegako wali nti ffe nga bannankyukakyuka bwe tusobola okuyisiza enjiri ya struggle wonna wonna we tugiyisiza.